Endobeso. Kutenda mu mukaaga tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Okay, katulabe omutabbizi mukwano gwange leero gwe tukubira mwebale nnyo okubanga mutuwagira muleeta omutabbizi wano ku reception yaffe ya Beat FM tubaawo Monday to Monday. Nkulamusiza nnyabo. Kale sebo. Naye nkulamusiza sebo. Kale nnyabo njogerako ne mukyala Harriet. Sebo. Nze kadima namayanja kaboggoza tuli ku Beat FM ekinda buli ky'omuziki wano musawa yo mutabbizi. Nange nsanyusa okuwuliza. Nange nsanyusa okuwuliza maama. Bannange oli otya? Gye ndi sigamba mpozi gwe. Bannange era nsanyusa nnyo okunkubira. Amiina nnyabo. Sebo. Kakati taata ennyabo ekikunkubizisiza essimu omanyi najja nengwa mu mukwano n'akaana akalenzi akaana kamyaka nga 26 kamyaka 26 gwe olina emyaka emeka maama ndinga mu 5 mu 3 Esebu toyina owaayi nkwata mpola tonvuga speed kati ono omuvubuka gwe toyina musajja toli mufumbo owaayi togendayo nnyo sijja kugendayo togendayo nnyo akaana kano nkubuulireko kamanyi omukwano kadda ne kadidogera ne kankwata buli bwamu kamanyigo nyabu Harriet wangi taata ogaye nti akaana kakulaze omukwano kandaze omukwano nze butankula kutuuka wano sikufunanga kuba akana tukabijja oba sekali akana kamanya omukwano akaana kagenda ne kukwata awantu n'owulyaga weneesabbaladde tegamba nga teweetegeera taata bamuyita ani omusajja ye Trevor yani Trevor Esebu n'erinnya lya Swaga lya Swaga nnyo ye talina mukyala ze wayina oba talina ze simanyi ze kaagala kulingiriza kubanga ze ono omwana ebirowoozo bye byonna yabiteeka ku nze kaakati kiki ky'oyagala tukuyambe kaakati taata ekikunkubisizza nga leero mazaalibwa ge baaside kati oyagala tukuyambe ki njagala kumwagaliza amazaalibwa amalungi njagala kumuwa birabo nina kino ekirabo kye nasoose okugula kyenjagala okusooka okumuwa n'ebirala mbirina naye njagala kusooka kumuwa kino ekirabo nga kirungi kisukkulumye ku ky'omukwano gwandaga kaakati ffe oyagala tumukubire wano tumugambe happy birthday akukutumidde nnyo maama kabiitewo kabiite Esevo mukwano ogunyuma munnange kale kakati katumukubire naawe oyagala okwogerako naye endooza newe n'abasoogedde naye newe n'aba njogedde naye gwatugoola bootya simanya gwe kyonna ky'ogamba sijja kwogera naye kale mukubire kamukubira nti kale tovaako kale Trevor. Hello. Trevor. Sebo. Je baliko. Nawe je baliko. Obulamu. Bulungi wanani? Okay, bampita Kadima. Kadima. Ndi Kadima ndi ku beat wano ne namanja ne kaboggoza Sebo. Ku radio. Obulamu buli butya muzeeyi. Ndi oli ota Sebo. Kakati tulina omukyala atukubidde. Atugambye nti leero birthday yo. Birthday anga naaji bagambe. Omukyala bamuyita Harriet. Ate ye mukwatirako wa. Wanji? Ye mukwatirako wa birthday yange. Harriet yo mutegedde? Mumanyi ne birthday yange mukwatirako wa. Anti akubye ayite wano ku radio nga ayagala kukugamba kukwagaliza kukwozaayoza. Anzijeko akajanja naye. Wanji? Anzijeko akajanja. Iye ate akajanja katya? Kati birthday yange birthday yange agala akubera ku aba radio mu nkubire. Naye takikoze mu bubi Trevor, akikoze mu bulungi n'agamba tukube. Then tukwozeeyoza ayina n'ebirabo bingi ebirala byakutegekedde byagenda okuba. Mugambe nti yeebale nnyo takiddangamu. Mukyala bw'aba akuwagaliza ate tokuukako waya. Yeebale kunjagaze naye mugambe takiddangamu. Omukazi oyo mukadde nnyo.
Muki? Ekikazi kyantama kikadde nnyo nakyagalako nakyagako obusente bwakyo byali byalumu naye kigera kirala sensi nga bwe kyanjagala nga bwe kyagala tuleva nga tekiddamu kunjasamirako nze anti bw'aba akuyinako omukwano kubagaye nti mwagalana namwagalako serereza amuggwako taddamu kunjasamirako omukazi ali myaka 68 nze niwa myaka 23 bikwataganirawo oli wa myaka 23 atugambe oli wa myaka 27 oba yanzaala abogoza totase nedda si ye yakuzaala si mazalibwa gange yanzaala okanagalize birthday amanyi bwe banzaala si mazalibwa go leero ate sebola buliro kankugamba ekirala oyo omukazi namwandu yafirako dda bbaawe kyabakola buli mwaka lekuyita agende ku ntaana agambe bbaawe nti happy birthday addanga mukunjasamirako anti kati kyembadde nsaba omukyala mbadde muyinaano nga njagala oyogereko naye tulabe engeri gye tuyinza otereza ali yeeti taddamu okunjasamirako ali yeeti n'okunsiruwalirako ate naawe gale toddamu kuba kusimira ng'ongamirira ekisirusiru ebyo owuli muzeeyi toddamu kunjasamirako ng'ongamirira ekisirusiru ebyo wangi toddangamu kuba kusimira ng'onsiruwalirako ebintu bibyo anti nkunkubye gu baŋŋambye nkube bukubise ate kubira ku lugwosanze anti baŋŋambye nkubire gwe tosobola kubira muntu katonsona otadde ku mpewo zammwe sebo oli ku mpewo toddangamu kusobola kusimira ntumbaago anti nkubye kwagaliza birthday Parnanki byewo buyonde musajja mchala akoze boyfriend ona nasoboka ajja kusoboka andi kakati omukwano gwabwe baleka bagukanyako nti gubere gwa kimpowoozo no lwaki agulese mu lujjudde ngudde kamotoka kali mu kwesukunda simanyi basenga bizobazo nkyamu zifunye mu soko oba mulimu ejjadu mwe mukola ki mu motoka abo omusajja uli afubutuse gwekomawo kati gwenyabo engeriyo kajogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo ono omuvubuka musinkanye muti mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu nakugamba ki naŋŋamba apakinze wali nga ku geti ewaffe kogwe nenzija kati bwoze n'okola ki naavuga emmotoka n'asimbula naavuga emmotoka nga tomanyi gyakutwala ne mugamba kati ontwalawo koye tugendako ku kafo akali akali safe kunyumyamu bunyumya naawe ekitegeeza mbadde mwebase naye direct mbadde seebase naye direct ndayira aga katonda mu ggulu takikoze kati mbadde mukola ki just kankiyite nga bw'okola romancing kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba nga tugenda kuziika eyo nanneesibako mubadde mulabagana oba nedda tulabagana ne mukola ki just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye kakati njagala ombuulire amazima omusajja wenzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki abadde annebaseeko bw'ati atya bw'ati gwenga okola ki nga nzigyemu empale kati kirabika oyagala kuzanyisa buzanyisa onfudde kaana akato kadingera kutwala ku polisi direct yambala engoye tugende kasaawa zino njambala engoye tugende nange nkitya kati kikyotya bamugenda tuteeka ku ledio nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze okanye n'okuva gy'oli kati fuluma emotoka tugende kutwale ku polisi tajja gwe nsaasira ngambye fuluma tugende taate tugende ffenna wali otandise ogenda ku nsonga nze nkulabemu mundeke